Kale, linya lyange ze Sonko Muhammad, tuli mbitundu bye Makindye. Ensonga ze twa wakoleddeko, baze tujja tutambuze emboozi y'omwana Semakula. Yakabasanyizibwa mu myaka emito ddala, ono mulenzi n'agamba bye yali nabo baali bakyala abakulu mu myaka. Era ono tebamuleka kye kimu, bamuwerebe ekirwadde, ekimukaluubiridde, ekimuluma. Tuliko ne ssentebe w'ekyalo eky'e Namuwongo, eba zooni B. Namuwongo zooni B eno mu Bukasa mu divisioni ey'e Makindye. Twagala tunyumye ku ne ssentebe. Tubuulire ssentebe osibyote sebo. Yatuli sebo. Sibyote sebo. Obulamu buli butya? Obulamu ndi mulwadde lwaddemu. Siri bulungi. Bugonvu. Sebo. Abatuuze oyina bayitirivu eno. Abatuuze bo bangi abasinga mu bitundu wano. Kubeera bitundu nga obiraba bya ntobazi. Abatuuze mwe bali bangi. Gye bayita ghetto eno gye bayita batya? Era kituufu ye ghetto. Kuba nyumba za migotoko gyonna egiri wano mu kitundu wano nga bw'ogiraba. Sebo. Ekitundu kyo kino nga bwe kiri omuntu bw'ajja n'atambula nga tutambudde mu bwe tuti tayinza olowooza nti obumenyi bw'amateeka bulabika buyitirivu muno. Obumenyi bw'amateeka nomwo mwe buli nabwo kuba ekitundu era tekiyinza kubamu abantu abangi be bati nga temuli bumenyi bw'amateeka era mubeeramu n'abakyamu abalimu abakola ebikolobero ebitali birungi. Bumenyi bw'amateeka butya obusinga okuwulikika mu kitundu kyo muno? Obumenyi bw'amateeka obulimu obusinga bamenya amayumba kasita basangawo ku fulu bagimenya. Bamanya tontaliimu wagenze kola abakola kiro bakola kinga bamenya basanga nga bakubye esebo ate obano kasaba kabasanyizibwa kino kitufunye omwana omuwala bafuna embudo nga tebanneetuuka ebyowe ebityo biri bitya ekyabaana bawala abato mwebali baba bafunyisa embuto osanga mwana muto myaka 16 17 nga ali lubuto nga waliwo abasajja babalimbalimba ne basobola okuba nga babafunyisa olubuto. Abomwebali nga bino bivudde ku kiite basoma kivudde abamu enfuna entono families nga bw'oziraba abamu nga enfuna ntono waka kivula nti abamu bavaawo ne bagenda nga ebitundu ebirala eyo ne beetunda kyoba owulira mbali mu street eyo beetunda abomwebali ate muno omute muli mu street abaana mwe beeyiza bamalaaya bwe batyo ne wange muno bali sinabbala abamuko mpozi bagenda Kabalagala. Bavenu ni balumbe Kabalagala. Balumbe Kabalagala eyo gye bakolera eyo ebintu ebyo. Yesebo. Ate waliwo okuba nti famire taata yefulidde omwana we n'amukola bw'atyo omwana afuna olubuto oba bamukabasanyiza bafamire bennyini. Wano mu kitundu kyange bali sinakifunako ekyo. Bali sinakifunako akituukako ku ekyo. Ku nsonga y'omwana ono Semakula ow'olugave. Ye yakabasanyizibwa era muno mu kitundu kyo. Naye ng'ate ekyenjawulo oba ekyewunyisa ekiriwo nti bakazi be bakabasanya omwana omuto. Ekintu kino kiraba otyo? Ekintu ekibadde sinakiwuliriza era ekintu kyonna kirabye gye ku NBS bwe nakifunidde kubanga eyabadde akyogerako abadde wa mu zooni endala wa Mukasanvu ate ng'omukyala mumanyi. Kati kyanyambye ku makya leero ne mulaba ng'ayitawo ne mugana akulabye ku NBS olina byoyogerako n'ebiri bitya. Nangamba kiri mu kitundu kyo. Ngamba mu kitundu kyange mbuyiye mu kitundu ky'omukyala bw'ati ali mange eyo mu ghetto wansi mu kiyumba eky'ebibaati mukyala mweru oyinza okuba mumanyi ngamba we mumanyi nje bayita kingamba ngako era kwe kujja kuwuliriza nga ndaba nga omwana muto nnyo ate bagenze okumuŋŋambako mbu ye Edward ate taata we ye Edward ate Edward mumanyi Semakula Edward mwana muto yajja mu kitundu muno nga mwana muto. Semakula yedwa tata wono omwana. Tata omwana oyo bamita Semakula Edward. Yajja nga mwana muto wa myaka nga 16. Ira yali okuba mabroka wa glove. Nange namukozesaako nga kyali mu myaka egyo. Nakuba bi broka awo nava mu broka nti ko kusomba nga etaka musenyu broka ezo. Nga weereza abantu abali mu ghetto muno nga basindikira nga bakolera transport eyo. Nga funa ya kasente katonotono. Ira nagenda okuwulira mbu azadde n'omwana. Nebo yazala n'omwana era baali ku musango wange bajjako nga balina omusango tumo Edward talabira mwana bisibisi webityo nega tokuvoluza waiso myaka mingi jinzo kwa waiso myaka nge 5 obena kati kubiva mu kisere kyo era omukyala ali simulako n'omwana nga simanyi na wali nyingizo kwekanga nga mulaba nti ato omukyala ono ya muyina wano kuba ayina abaana bangi babeera nabo wano balabirira nebadde simulako kumanya nti no Edward naye ali kwavu. Okiraba kati nange kwe musanzi kusangiddaawo naye ebintu bino bye bakola bino
ebyokubakasanya abaana abato ebatyo kintu kibi nnyo kuba ne taata naye abadde musajja mutamivu taata w'omwana abadde anywa nnyo omwenge ng'atambira nnyo n'okulwana n'alwana okiraba ng'ali awo mbeera ze kasafunayo akasente ng'addamu omwenge ng'anywa kyo kituufu badde anywa omwenge nga si muntu mulungi era ne mu nnyumba gye yalimu era bamugobamu nga tasasula naye kati kuseera kino era mulaba bulabi ninga simanyi na wasula naye kye bakoze omwana kintu kibi nnyo era nkivumirira ddala kintu kibi kuba kati nga bw'oliamu ebisiaga ebisiaga biyitiridde obungi kati mu nsi zonna omuliamu ensi endala era nizo zitongoza naye mu Uganda baaganyo zitongoza ne bagamba ti neddakikwata gwe bakikwatako yenna abaagenda life imprisonment ne ngamba ekyo kirungi nnyo era tuwe bannayuganda baakisiimye nnyo ekintu ekikula nga baakitaddeko ekibonerezo nga ky'amaanyi naye nga ffe ffe tukivumirira tekyabadde kirungi nnyo kuba mwana muto nnyo bali bikoze abantu abakulu naye nga si mwana muto ng'oyo kuba mwana muto embeera etannaba na kufuna life ye mu maaso okulaba nti asoma asobola okulaba nti embeera ze mu maaso anaaba bulungi kati bagala mutira future ye musaawa zino ate ng'ekyewunyisa mwana mulenzi ababikola bakazi kati awo nebinsobera ddala kabisa ate abakyala ate okukola omwana omuto okiraba kiba kibi nnyo kuba mwana mulenzi kuba nali sikiwulirangako kuba nali sikiwulirangako mu maaso gange naye kati era ngeze kiwulira kati mbu ate abakyala abakulu ate bakikola mu baana abato abalenzi kitali kirungi omukyala ono muyinza muyambako mutya mwenga yero si kuba tulaba wabirabira mbibati embeera si ya mulembe ayina abaana abatali babe embeera nga bwogera ebyokulya n'ebirala nga mmwe ero si oba oyina betumanyiko muno betuyinza otutuukirira ntulaba nga bayinza omuyambako kwedi embeera yo si nnungi era kuva lwe yajjaawo era yalazimba kayumba ako nga bwokalaba kayumba kabibaati najja nayiyayiya mpolampola paka n'akazimba nakola kinasobola kubaamu n'abaana baawo niyo ero genda okulaba nga mulimu abamu atama nabatasulala mu nnyumba nga basula bweru mu bicolidos naye at least ye yagezaako nakola kinasobola okuzimba akayumba k'ekibaati ekyo nasobola okubeeramu n'abaana be naye nga abadde nkubiriza kale nga ba MP ba mayors okulaba nti gwe banaba balabye amawulire gano at least basobole okujja bayambe ku bantu baffe abali wano wansi ku ghetto kubaana abantu abali wano wansi n'abaana bali bubi ate omukyala ye yatwala omutima mulungi okulaba ng'ayamba abaana abataliko abazadde baabwe abataliko abalabirira yavaayo nga ye naye nkiraba nga kirungi nnyo naye ate basobole okumuyamba naye asobole okuyaba ng'ayongera kuyamba abaana basobole okuba mu mbeera nnungi n'okusoma balabe nga basobole okusoma babaawo nga tinga gavumenti sponsorship yonna basobole okubaawo sponsorship basobole okuba nga basoma beeyongereko mu maaso wano muzoni wote tulinawo somero lya gavumenti yonna liri kumpi wano somero lya gavumenti wano tulina ndoza lya primary lya primary liri bukasa tewalako ofusingako wano ngayo mu nkomera wasembayo bukasa kumpi ne kansanga mu parish endala naye ngeri mu bukasa ya KCCA naye ate kati omwana oyo okuva wano naye okutamba okutuuka eri tuyinza okutwala obudde nga 2 hours oba 3 hours okutuukayo waba atambuza bigere obakowalako nnyo ebigambo bya ssentebe banaye nga bwagezaako binnyo ebiki ebirala bibatawaanya eno ssentebe eno ebitutawanya bintu bingi nnyo ebitutawanya wano okusookera ddala twalina flood z'amazzi amazzi gano agava mu town mu kibuga munakifo kyano omwala omunene ogwo nga gufuladi nga guzize n'amazzi eno mu batuuze era zino nyumba nga bweziraba zino zonna enkuba weeba etonye nga y'amaanyi nnyo amazzi gambukira ddala paka waggulu eri ate amazzi gakukomerera mu kiwato ng'ate oli mu nyumba ebintu byonna nesobola kubanga ebyonoona kati abeesobolasobolako bagezako ne bazimba obuyumba bwe ne bongerako waggulu naye kati omukyala ono kati ye yazimba yabibaati kati bibatalina bajongerako waggulu era ezi amazzi bwe gajjira bwe gayingira gona ne gagwera mu nyumba kati kyana eri webanga gakendeddeko ne galuka gakkira ne gakola ki ne galuka gavaamu ne basena n'okusena nga bayiwa bweru kale embeera ya omwala ogwo ogwa nakifo kyano gwo embeera yombi etawanya abantu baffe eno kuba yonoonya ddala ebintu byonna kivula nti yingira mu mayumba neeyonoona ebintu kati ogenda okuva awo n'ofunamu n'endwadde ezimu awo ozibula endwadde kati ngeeza kolera nekitali kirungi mu bantu baffe n'ensiri nazo nyingi mu kitundu kyaffe n'abantu abalimu ababoola abangatu nga obalabye amayumba gonna gali kumukumu abantu abasinga bajja muno lwakubawo nyumba zino eziriko chip at least sente ntonoko kibula abantu beeyunanye ekitundu kino ne bajja ne bapangisa amayumba muno naye lwakuba baavu tebalina sente zikola kisobola okupangisa ennyumba ennungi ne babeera ku nyumba ennungi at least wagguluka eri kibula abajja eno wansi mu ghetto ne balemerayo eno mu mazzi ne basobola okubeerawo lw'embeera etali nnungi enyumba zikutandika mitwalo etaano ne zikuma mitwalo nga 7-8 esebo tegeeza n'enfuna y'abantu eri wansi si ye y'amaanyi
ate abantu abasinga muna bakola mirimu gya security. Hey. Bavane bagenda bakola ere nyumba emuyinza kusanga mbasajja nga mukaga basula mu nyumba emu basikali basachute bayo basikali basachute guards kati ngo babiri basula mu ababiri ne bagenda ne bakola bali ne bakoma wana ne bagenda bwe batu bwe bakola bwe batyo chovola mati naza naba mu factory olonga jindengera bakola mu factory bwe batyo eno si factory warehouse bateleka mu telisi bintu baita ne bateleka mu twala ne babitwala jibino kugenda bawumuza bawumuza ebintu byaba yesebo. Kali, so pozisente bo inakwewela bideku ya agazo otugamba tuchite nako lwalero nesebo anze badde nsaba kati nga government ngabwe tulaba esulo kujje tuyambe ku bantu baffe elimu balekira kwa bantu bawe emisolo basa sulo bawe emisolo bana Uganda bona bali eno bave mu kuyamba abantu abalala abaliko bulungi ate si bajje ko bakyale mu kitundu kyaffe bajje balabe ekitundu nga bwe kiri abantu bababulire ko enso bababulire ko obuzibu bwe bayina kwa abantu bene manga bayina obuzibu bungi nnyo kati bolaba nga nyumba zino nga bozira bazino bagina leba zijako property rates government naye kati bwe bajja ko property rates nabuti bayina sente bazimba nabo kubera mu nasulo kubanga babera mu nate basaba ne sente za mayumba ge bazimba galiko business. Ne wana abantu baba ino kwa nanyini wano baba inzo baba likutaka sema ya leo government webito nga tetu ja tukata imu tulire miranga itaka lino liliko nanyini nanyini jari na hile wakuba tetumu manye bulunji na inga itaka liko liya wana nanyini weliri sawa so, tubajia kwe gula wegu sasa tubajia basa ya gula bino ya leo webito wali kutaka ya nambole bano wajia ne bagula kwa nanyini itaka wengine waita nanyini itaka ne bagula koka proti na azimba kayumbaka na solo kubao mesebo ata bebi obulamu bano bankebera siri mu bicheno bayita yoko ne manya abantu bayimiride batya abyo obulamu bale tugeza ku bale bageza ko nyo katwina yonga AHK esobola kujja keno ne kolao ka outreach ne somesa abantu ne janja abana abantu ne KCCA nabo basobola bajja olusi bafuna budi ne bajja ne ba staging abantu ne basomesa ku bantu ku byobulamu yesebo. Kale banange kudira mu luyimba inzo obutaluwomye nyangeze Sonko Muhammad tuchayongera kugoberera ensonga zino ezenjawulo tutera kugamba nga buli gintu nawe wali etosirika obanga olina kyolabye ati sitira okutukonako kasimu ne tugabana kyoyitamu n'abantu abalosanga wainzo bawa wakuwa ku magezi ne gabira nga tegakyusa ku bulamu mu ngeri omu emu oba endala nze Sonko Muhammad.